Kiweddeyo, tewali buzibu, tewali buzibu. Abalonzi bakanyama bonna bonna naabo abantu bonna bonna benda babasimbakula twabasabye lisiti, mwagitumye. Naffe tuyalina lisiti, tugiwe bakyamali. Aba security temutuyambye. Sisobola kugenda mu kulonda kwa muvyo bakanyama bayimiridde omwo. Bino byonna twabitaddemu shit. Twababawana abantu babakwese bakoze babadde ennaku 3, mwakozeewa? Ebifaananyi byonna nabisigadde entango. Kweri bayisewo okuyingira mulimu. Bakozeewo ki? Nedda chairman, nze nsaba tugende mu Kakati abo abantu abayingidde mu twagambye wano awantu weetoolodde. Ffenna tulina obusobozi obusobola okucausinga chaos, naye tetujagala because we are gentles. Chairman, tugenda Sisobola kufuna kugenda mu kalulu kulonda kuno nga temufulumizza bantu. Ngenda bafulumya, naye njagala tufune meeting naawe ne bakandidate abalala ne ba registrar bonna, era gye tugenda. Abantu Tugende mu bintu ebifaanana bwe bityo. Bino bintu si byakuzanyiramu, buli muntu akitaddemu obudde bwe. Aba abantu sina aba NRM abo abo babe they can be Bagende mu layini, basindike sindika abantu. Ngenda mu meeting ne Register bakandidate. bataddemu abantu. Ebyo byonna tugenda birizo. Buli muntu amanye abantu mu register ye. Nedda, ngenda mu meeting ne bakandidate kati. Magombolola magombolola. Ngenda mu meeting ne bakandidate. Sigenda mu magombolola, abakanyama bafulume. Basooke bafulume, tusooke tugende mu Bonna meeting. bafulume. Tusooke, bagenda fuluma, polisi gyetulina emala wano. Yes. Polisi gyetulina emala. As a security, for what Babalaba bulabi. purpose? Tebakola. Tugenda Aba security meeting. bavuddeko, bakanyama bebali ku No, mulyango no, no, bagoba no. abantu, kitegeeza ki? Poliisi yandibadde yetekinga power. Poliisi, poliisi etekinge power. Abatayitamu bangi bali But wano. now, kanyama.